mateka wa Masinda. Sisi wanjauro kubaganda bangi, mkumwe baganda bangi. Malaba mwena, we yakani kange kani ya pepayuni. Yangu mire kubantu muganda wangi. Mumukwate bulungi temu. Kebano bamuzeyi ali abasigalawo abasinga mwana bakayimba we kuno omulembe gw'abasajja betwegombanga omusajja yabeeranga awe kanoni kati yasoma nnyo nga bamuyita byenkwaso kyanaku nnyo kitaliwo olwaleero yandiwadde bujulizi naye abalaba vidiyo eyo mwawuliranga ngamba ewaffe gyenakuwulire kanoni waabangayo musajja yalinanga sente kumuwe kyenkwaso yali wakabi mu kanoni ngalalabikako mayita wamunefire ngekinne wunyisa ku sente ze yali alina bekwaso yali takowa mu site kanoluusi bafire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaletako mu gedo iranze yokugwa mu buto nayagala nyowe nkulambe nga byekwaso olumugena musalako nemwebuuzisa ntyo kikolo kya byekwaso ulira yangamba woli kulobere nga nze sente zolifuna zireme kukula oberanga mwe simu ebikamu bigane bituufu oberanga mwe simu ebikyamu bigane bituufu byobosomesanga abalala bayike kituufu kirumyanyo naye olemeranga kunolwaniranga amazima buli lwoyimirira ku mazima oyimirira bwomu never expect nobody to defend you baagala nyo kuge